Oluvanyuma lw'okuttibwa kwe yali omuwaabi wa gavumenti John Kagezi kati emyaka 8 egiyise, woofiisi ya direkita w'abawaabi ba gavumenti yakiraba nga bwe kisaanidde okussa ekitiibwa mu kujjukira eyali omuwaabi wa gavumenti John Kagezi kati omugenzi buli mwaka olw'omulimu omunene gwe yakola mu kuwa obwenkanya mu misango mu ggwanga lino. Ku mukolo gw'okujjukira omugenzi omulamuzi John Kagezi ogw'omulundi ogw'omusanvu oguyindidde ku kisaawe Kololo, pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta ati Bwawula Museveni atendereza ofiisi ya DPP olw'okujjukira emirimu omugenzi John Kagezi gyeyakolera eggwanga lye. Wabula naawe ebitongole amagezi bulijjo okwagira famire zaabo abeera bakoledde eggwanga wabula ne bafiira ku mirimu. Education of the grandchild with the rank for the family. This is the way that I would like to teach you to use. Ayongedeko n'agamba nti abamu ku batemu abaatemula omugenzi John Kagezi bakolera ku njegoyegoze z'ekibuga Kinshasa mu ggwanga lya Congo, wadde nga yawa akulira CID magambo mu mulimu gw'okubeera master planner mu musango guno. And then after some years you have something else. So therefore, don't we are from there very happy we are moving well. Ssaabawaabi wa gavumenti Jane Francis Abodo ayogedde ku bituukiddwako ekitongole kya DPP omuli okusingisibwa emisango gy'abagambibwa okutta omugenzi Kagezi. Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonsi Owinyi Dollo alaze obwetaavu bw'okussa obwesige mu ggwanga mu kunoonyereza kulaba ng'emisango gikolwako mu bunnambiro. I'm glad to hear that some people have been arrested. And let me make it very clear. The ones who have been arrested are not the killers of John Kagezi. They are suspects. The people whose cases before the court of law are entitled to the presumption of innocence. And the due process. Abalala abeetabye ku mukolo guno kubaddeko Speaker of Parliament Nalongo Anita Intermong agamye nti nga ye omuntu atendereza omugenzi John Kagezi olw'obuvumu bwe yayolesanga mu kutuusa obwenkanya eri abantu ba bulijjo, bw'atyo ne yeebaza ofiisi ya ssaabawolereza wa gavumenti olw'okujjukiranga munnaabwe ono. Prosecution of transitional organized crimes to foster security and social economic development. The linkage between terrorism, human trafficking, and smuggling of migrants. That is the theme of today. And that coincides with what the DPP has been saying and the Chief Justice has been saying. And it is our responsibility as a country to ensure that we eliminate that. Ni Nyembe, country director UNDOC yabadde omwogezi omukulu ku mukolo guno ng'ono awadde ensonga nti ebikolobero ebitegeke bityoboola eddembe ly'abakosebwa. Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma akwasiddwa ekikopo okuva mu kibiina kya ODPP olw'obuwagizi obw'ekitalo obwawa ekitongole kino. Omukolo gw'okujjukira omugenzi John Kagezi ogw'omulundi ogw'omusanvu gwetabiddwako ebikonge ebirala omubadde minisita w'ebyamateeka n'essigiddamuzi Norbert Mao, omumyuka w'omulamuzi Richard Buteera, abalamuzi ba kkooti enkulu n'abalala bangi.